Okay. Webale nnyo mwanyinaze Shadia ne Simon Kawalata n'abatulaba ku BBS Terefayina nga musinzira mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo. Twongera okubabuuzaako nti mwasuze mutya, abatuuse dda ku mirimu mwebali kwasaganya. Olunaku olwaleero abatulaba ku BBS Terefayina tubaleetedde ekipya ekyo oba oli amuludde nga mukimanyi naye nga temunnakinnyonnyoka. Ekyenjawulo kye tulese olwaleero kyekyokulaba nti mu kaseera nga obuzzi bw'emisango oba obumenyi bw'amateeka bweyongedde mu bitundu ebya Kampala n'emiriraano, oba oli awo Ssaabasajja Kabaka yakirabye nga kyankizo nnyo n'alowooza ku bantu be. Osobola okwetangira oba oli awo okwewala abakyala kyempadde bano ng'ogenda mu kibuga. Ekibuga Kampala wadde abatembe bagiddwa ku nguudo, naye ate oba oli awo bakyala kimpadde abagezigezi bakyagenda mu maaso n'okuba nga batambula. Gwe yakava mu kyalo oyinza obutabasimattuka, ate naawe akiruddemu era osobola obutabasimattuka. So kati olunaku olwaleero okkiriza nkwanjulire bannaffe aba kibuga.com. Kibuga.com bakola ki? Bagamba nti gwe wenna sinziire waka okwate esimu ye yaseereza, genda mu search engine oba wonoonyeza ekintu oteekemu ekigambo kibuga.com. Kibuga ekigambo kibuga owandiika KIBUGA n'oteekawo akatonyeze n'oteekawo ekigambo COM, kyekigambo kibuga.com. Bw'omala okuteekamu genda bajja kukuleetera ebintu ebyenjawulo ku kibanja kyabwe. Kati okole order oba osabe ekyo kyonna kyoyagala kikutuukeko ewaka. Aba kibuga.com bagamba nti bo bagenda kikutuusaako ate ekyo kyennyini kyosabye kye bagenda okukuleetera. Ekyenjawulo bwe twasembera okwogera nabo nga batugamba nti singa otumye ekintu wabula kye baleese n'olaba nga si kyekyo ekituukanye n'omutindo gw'obadde oyagala, mwana wattu ekyenjawulo bo kye balina ku kampuni endala bwe bali mulimu gwe gumu bakizaayo ne bakuleetera ekirala. So gwe wenna ate Ssaabasajja Kabaka amala okusima n'akkiriza abantu be bano batandika okuweereza gwani awakanya mu bitundu by'eggwanga byonna gy'osinziira. Kozesa enkola eno, kozesa abanywanyi baffe bano abakibuga.com wetuseeko byonna byoyagala. Sijja kubeera mwogezi nnyonnyo wa nteekateeka ya kibuga.com. Tulina omwami wano ntegeddeko lya Edgar agenda tubulira eryokubiri atubulire enteekateeka ya kibuga.com. Kyanjawulo ki ekibawula ku kampuni endala ezikola omulimu gwe gumu ogukulaba nti batuusako bannayuganda ebintu ebyo ebyenjawulo bye baba beetaaze mu butale obw'enjawulo. Ssebo mwami Edgar tukwaniriza ku BBS Terefayina. Webale nnyo ssebo. Wasuze otya? Nasuze bulungi era ndi musajja musanyufu nnyo olunaku olwaleero nga tugenda okutongola okulaunchinga kampani yaffe eya kibuga.com. Kibuga.com muntu asoose okulaba BBS ayeekagatta ku BBS essaawa zino ayagala okumanya kibuga.com kyeki, mukola ki, musangibwawa? Kibuga.com e-commerce platform nti twaleese enkola eya omanyi we twakula batugamba nga oyagala kugula ekintu kyonna genda mu kibuga. Ne kati ffe twagambye ekibuga kyonna tukikutte ne tukiteeka mu kibuga. So let creating omukutu gwokozesa okola ki okudaringa kyonna kyoyagala. So gwali eyo ng'owulira toyagala kutambula, toyagala kwemenya mu bino ebiseera by'enkuba bye tulimu. Kwata bukwasi simu yo, downloading app yaffe either ku Android or iOS, oteekemu kyonna kyoyagala. Buli kimu ekisangibwa mu kibuga twakireese. So tulina buli kimu. Ffe tuleke tuyite mu nkuba, tuleke tutobe, tuula butuuzi, teekamu oda yo gy'oyagala tugenda gikutuusaako. Mu kampuni endala bwe mukola omulimu gwe gumu oba oli awo osanga obuzibu nti otumye ekintu ne wayita essaawa 2 nga tebannakireeta. Mwe kino mukikola muti okulaba nti mutuusa ku bantu ba Ssaabasajja Kabaka ebintu bye beetaaga mu budde? So ffe kye twakoze tulina partnership ne brands ezisinga ez'enjawulo era olunaku olwaleero mugenda kuziraba zonna twaziyise. So okugezaako ku managinga lead time yaffe gye tudeliveringramu ebintu ebimu tubina in possession. So order y'obwejja we immediately start processing it. Baraida baffe already bali ku standby. Tulina partnership ne company ez'enjawulo ezikola delivery okugezaako okwanguya. Tetwagala kukyemalira fekka nti gundi agenze ku delivery nga tumulinda akole ki akomewo. So twa subcontracting ze company ez'enjawulo okutuyambako okulabanga nti bakasitoma baffe ebintu bye babikola ki babifuna mu budde. Mwami Edgar ayogera luzungu nnyo agambye nti bakwataganye ne kampuni endala kyayise subcontracting. Bakwataganye ne kampuni endala bali mulimu gwe gumu okulaba nti bo bw'otumya ekintu
processing nti batandikirawo kukikola kubanga ebimu babirina mu store zaabwe batandikirawo kukitegeka okulaba nga bakiwa omuntu agenda okikutuusaako mu budde. Akasembayo Mwami Edgar nga mugenda okutongoza enteekateeka eno wano mu bimuli bya Bulange, bannayuganda oyinza basuubiza ki olw'okuba nti mumaze okujja mu nsiike muyinza okuba mubaddemu naye nga bannayuganda tebannaba bawulira nnyo bafiiringa, kiki kye muyinza okubasuubiza mu bigambo 2-3? Olunaku olwaleero twagabye bugabi, twasaze products zaffe zonna excitement y'amaanyi nnyo. Bavenda betukolagana nabo bonna batuwadde ebbeeyi munange yeewuunyisa. Toyina walala wonna wokola ki osobola kugisanga. Kankuwa ekyokulabirako, leero tulina fridge 175 liters tugenda gitunda emitwalo 10. Tulina buketo bwe tugenda okugabugabi ku 15 zokka. Ogenda bugenzi ku kibuga kinoonye kifune kitwale. Webale nnyo ssebo. Bigambo bya Mwami Edgar, g'omulabi wa BBS Refine era omugoberezi waffe mu bitundu by'eggwanga byonna gy'osinzidde. Kwata essimu yo smartphone seereza, ate esobola okuba nga si ya seereza wabula nga ya mapeesa, wabula nga osobola oyinako internet, teekamu ekigambo kibuga.com. Osobola okudownloadinga app, naye oba tolina app eyo era osobola okugenda mu kawanja ako oba mu search engine ya simu woonoonyeza ekintu n'oteekamu ekigambo kibuga.com. Kibuga nagambye ekigambo kiri KIBUGA, n'oteekamu akatonyeze COM, then n'ogenda ku kibanja kyabwe ne weeroboza kyonna ky'oyagala. Bakugambye nti ekyenjawulo kye balina nti ebintu byonna babisaze ebbeeyi olunaku olwaleero. Osobola okwefunira ebbinika ku 15,000 eza Uganda, ate waliwo ne firiji gye batunda ku mitwalo 10. Waliyo kirabyewa bakibuga.com. Kkiriza nkome wano mwanyinaze Shadia ne Saimo bakongere ne program Sumulula. Nze Paul